ebidduka emmotoka empya mpitirivu abavuzi enguudo zakolebwa ate enguudo ne zikolebwa ne zijja zibeera nti ezimu nfunda nabwe kityo wadde emmotoka mpya kidduka kipya bati okwegendereza kikulu ziri emmotoka zigudde ku kabenje 3 namba baasi tebannamanya kikivuddeko buzibu batugambye eri mu bitundu ebyambala ettirinyi dereva wa taxiremu abadde adduka nnyo kati owa baasi tebamanyi lwaki baasi yeefudde nemaliriza nga ewandudde abantu 20 nebaleka nga ebasse miranga gye gibaddewo kwaziirana bitaba bya musaayi emmotoka nga efaanana gyefaananamu nga babadde mu maaso toyinza na kukirowoozaako nti bayinza okulama oba okusigalawo wabawo emmotoka z'otunuulira nga egudde kabenje n'omanya nti dereeva ebibye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nabwe kityo wenna akozesa ekkubo kubeera mwegendereza ofe ku bulamu bw'abo abakozesa ekkubo abalala kuba bw'okuwa kabenje waliwo bw'okosa waliwo abafa gwe ne woba tofudde naye ate naawe kennyini akabenje kasobola okukutwala nange ejjo bategeezezza bakola ekikwekweto abantu kumpi kenda n'omusobi babakwatira mu nsobi ez'oku luguudo waliwo ekikwekweto polisi yali etandiseewo tebayitanga fika salama bayitangamu okukwata abo abavuga emmotoka ezitali mu mbeera nnungi abavugisa ekimama abatalina bisaanyizo bya ku kkubo sirina driving permit nvuga abo nga babakwata ne baleetawo n'enteekateeka ey'okusomesa baddereeva enkozesa y'enguudo okozesa otya oluguudo obupande obw'oku nguudo nga babatwala mu kirasi ne babatuuza abasajja abakulu ne baddamu ne bababangula obubonero bw'oku nguudo nti bw'olaba akabonero bwe kati kategeeza kino bw'olaba kano kategeeza kino singa enteekateeka eyo osanga egenda mu maaso osanga kiyinza okukendeezaamuuko ku bubenje obufaanaganako nga buno nkakasa baddereeva bangi tebamanyi bubonero batuuka bamu ne bagamba bannange temusobola kubutuwandiikirako mu Luganda nga baddereeva oluzungu nga lubasumbuwa naye ennaku zino obubenje bweyongedde buli lukya accident genda mu malwaliro ag'enjawulo ojja kulaba abawanikiddwa amagulu abatungibwa emitwe n'embeera ezifaanaganako bwe zityo kyekitweka okukolebwa katudde